abantu baffe bangi bamibwa national IDs. Omuntu kasita kuma national ID economically aba crippling ekisooka. Tosobola kufuna line ya simu ngeri manyago. Tosobola kugula account mu banka. Tosobola kutransferinga kyapa n'okiteeka manyago. Tosobola kugula mmoloka n'okiteeka manyago nga tolina national ID. Ebitulwanya tewali binsonga ndala. Kasaba bitereeza tewali buzibu. Yes. Singa I will give you an example. Omuganda, omusoga, omucholi bwaba agenda okufuna esimu card bamusaba national ID n'ekigalo kye. Sibwe kiri? Kati abaffe tebali nnya nayo. Ate bana abakulu ba immigration. Immigration bagifudde nga na barracks. Abantu baffe batya n'okugendayo kakati. Kubanga abamu babasibidde nayo. Omusango gwe bazza guli ogwo kuba Abanyarwanda. Ate njala mutwawule. We are Ugandans, we are not Rwandans. Ekyo njala mukikole ki? Mukimanyi. Fene boli nye nyonyi n'ogenda Rwanda ngobo ogenze ku mukolo bakuyita Omugande. Mumpuli andoza. Nti oli munna Uganda. You're getting me. So situina buzibu bulala. Nenga tulowooza nti omulamuzi ajja kukola ruling in our favor. Why? Mulabye era looya abadde agamba mubayise ekiragiro ekiŋŋanda okuddamu okukola ki okwogera. Olw'okuba luli nayogera ne bannamawulire ne mbagamba nti omusango teguliziddwa batugambye tukomewo ddi ku mmandi. Abamu bagemebwa abamu tebagemwa ng'okugemwa kiri optional. Otegeera. Bwati okyali kugemwa. Mu bana abantu b'olabye mu kooti leero waliwo abaafuna scholarship singa bali menti genda Germany genda UK kusoma naye nga ne bamiwa passports. Tufiriddwa ab'enganda babiri nga baali bagenda India kujjanjabibwa ne bamuwa passports. Ng'okyali kugemwa obuki okugemwa. Ebitongole bino ebitwala abantu okupakasa Middle East tebikyatwala applications Abanyarwanda kubanga bakimanyi kasita otwalayo foomu yo ku immigration tebajja kuwa ki passport. Kiri beyond. Ontegera kino kinene nnyo nga mwe bannamwe bali Middle East nga bapakasa naffe twagala abaffe bakole ki bagende bapakase. Simple. Okitegeera ndowe. Nkubuulidde bebawa scholarships. Abo bakatonda ba immigration babamamaki passports. Okitegeera ndowe. But I can assure you nga tukyali balamu nga tukyali mu ggwanga lino Uganda. Obwenkanya tujja bufuna yagala okole ki yagala Uganda. Nakula muganda wange atasobola kwogera. Bamama passport bamufulumya mu internal affairs. Oranga mwanzi munyarwanda, oramubuza oli mukinti munyarwanda and to get out of my office. Can you imagine? Watubanga tusabadde ozali bwana Uganda. Watubanga tulonda. Lwaki bati basaba tuwa passport zaffe? Inze sina national ID. If I made a wrong with the national ID okuddayo girenewinga, I mean ogitereza. Bakyaganye nakati okuba munyarwanda naze musango. Mwemanga nzali bwa Uganda. Actually ngenda kuzikibwa Uganda. Lwaki abanyima obutuuze? Nze nganze omwana atamanyi na Rwanda. Atamanyi na kubo ligendayo. Nga n'olu Nyarwanda sirumanyi. Data balingiridde dembe lyaffe ery'okuntu. N'olwekyo kye tusaba gavumenti. Katuyambe tebatusosola. Written submissions, I mean council. So what has said, has given us time also to write our submission and file them in court. And we serve him, and then he replies also, and we shall come for a ruling on 10, except in the 2021. But if it was for oral submissions, for us who are ready, we would have submitted, and then court would have given us a ruling, there and then. That's what I was telling court, that why can't we proceed orally? Make our submissions orally, and then court rules on the matter. Instead, they impose this simple application. Irina, naye banyima passport. Akapapura kano baka amba asabye passport. Ine uye mofisi zona passport ebuzi. Bama amba mbupanga di Munyarwanda. Ni hama Munyarwanda. Wemba kwa msoro mbukiriza. Wemba nonda mbukiriza. Neba ngana ku passport mugana. Rwati, ne uye mofisi ngende wa minister, ngende wa ni, ngende wa baroya. Nda passport ya bula. No, I don't want to get a passport. I'm going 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 to get a passport. I have certificates. Senior 4, senior 6.
primary byo nambi ina ne kati baino baino kugamba tori mu Uganda engo kola obuloti obutuza tenga bazali kwa batu abajja bali wano batisha na pasate basaba nabali bajja we bali babambuza abange ze maze myaka ebiri miramba tasa passport myaka ebiri sa passport nena kati gifuna banga masaba obutuza na obutuza okibwe bwensaba na mbadde wana myaka njolo jona jina mbadde wana basi baba basi kwa wano mbadde wana myaka jona mchimu china no nda buli chimu niye bagamba sababu butuze ogende wo zabi media ne mugulu singa wa gogo ze butera Edward nanage mtsindi kikola mbana kasongola ate bo mne bagala kula twagala ko ne mungambira amanya timukazi mubi katekedwa kuba mu ofisi y'abantu abulijjo muride mugende mu mugambe mugambe n'ensi ne yamulonda mukazi mubi musosoze musosoze wolo ensonga eyo omuntu nze ndi kitawo omwana eyasala passport ne bagimuma ne bamuja kunenda kamuntu nze nina brad mpa passport yange nina passport naye omwana namuhala singa omukazi oyo omubi bwe nagenda kukomplaininga nagenda mu polisi polisi negamba tusibe omuntu alwanire eddembe lye naswala naye nze ngamba appointing authority anybody appointing authority bajja omukazi oyo mu office n'omulala gwe bayita Kevin eyemyusa abeemu bantu babi nnyo baleetedde passport yange nagifuna 2000 naye nebagana n'okuginyuinga nze ngagenda bweru kwejanjabisa naye nebagana okuginyuinga lwokuba ndi munyarwanda yeye ki nze nsaba abanamawulire munondole mulondole n'amanya mulabe gyava nange gyenva Paul Ntale olunaku lwaleo tuzze okubogerako nnyo ezimu ku bizibu byetufuna ne immigration offices kwekubanga batusosola tebatuwa national ID ne passport nga batulanga abanyalwanda abazaali mu Uganda nga batulanga okuva abanyalwanda abatali bawala njagala nina ebintu nga bisatu byenjagala olaizingira gavumenti bwenaebikola tetujja kuddamu gyoganira mu midiya ekisooka tukoyo tukozesa nga kondomu batukozesa bukozesa mu piriyodi y'okulonda tubeera bannayuganda era batuwa voters slip ne tulonda bwe tumala okulonda oba oyagala ogende bwero kupakasa tofuna passipoti oba oyagala national id tutuusa ekiseera nga tukyasobola kugenda mu ddwaliro kuba amalwaliro agamu gakusaba national id okusobola okukuwandiisa ekyokubiri be bantu abeefudde ba small goods bakatonda mu offices ezi za government bebasalawo ki kye balina okukola ne bwogenda bali enguzi ate nebwobawa sente tebatuwa passport ekyokuna ye gavumenti wano eyogera ku kibaita panafricanism bwetubanga naffe abanyalwanda abazaalibwa wano nga ne bajjajjaffe bazaalibwa wano ne bataata baffe bazaalibwa wano tetusobola kufuna bwenkanya mu ggwanga lino kati olwo panafricanism egenda kola etya kubira omulanga gavumenti omuyinza okwekanga essaawa eno nga n'abatalabaani bakyabazze batalabaani nga bafunye passport nefe abaana abazaalibwa wano tebazituwa so tukubira omulanga eri gavumenti tukoye ekimala kikola ki kimala era